Sonda. Eno ya wano sente wagiyita sente sente kyaki y'abakristaayo ddi lwe baali bampisa Sonda emugongo ddi lwe bampita ne Sonda enabaziza tebannaba na kuzimba kyaki juzi bampita ku Kabondo buli kaseera nsonda mu Masanda nazimba ekkanisa eyo paka lwe yaggwaga tuzimba n'abakristaayo baayo omuzikiti abasalira wali Kafumbe emirundi waliwo lwe mwali mupisa Sonda njagala nkola ebyo ng'omutuuze munnammwe kubanga bye biri mu busobozi bwange naye abooluganda ekisooka tekisoboka nti osobola okutambula okuva constituency eyo weetandikira paka weekoma etandikira ku Nnikaani ekatale neekoona ku Masuuliita ku kyalo kye bayita Ntinda omubaka ogenda ogaba ekisembayo ku kyokugaba omuntu awanika omukono nga tampalana ng'agamba nti kya kitiibwa okujja ewange e Nakasozi n'enkuwa $200 ogenda ogulira abaana ba kawunga n'otuuka e Nakasozi oba wano ekyengera mu tawuni Kafumbe nagaa tuwe ku ssente seko n'ava kuwa $200 ngamba nti kya kitiibwa Joseph Awodesi Sonda. Eno ya wano sente wagiyita sente sente kyaki y'abakristaayo ddi lwe baali bampisa Sonda emugongo ddi lwe bampita ne Sonda enabaziza tebannaba na kuzimba kyaki juzi bampita ku Kabondo buli kaseera nsonda mu Masanda nazimba ekkanisa eyo paka lwe yaggwaga tuzimba n'abakristaayo baayo omuzikiti abasalira wali Kafumbe emirundi waliwo lwe mwali mupisa Sonda njagala nkola ebyo ng'omutuuze munnammwe kubanga bye biri mu busobozi bwange naye abooluganda ekisooka tekisoboka nti osobola okutambula okuva constituency eyo weetandikira paka weekoma etandikira ku Nnikaani ekatale neekoona ku Masuuliita ku kyalo kye bayita Ntinda omubaka ogenda ogaba ekisembayo ku kyokugaba omuntu awanika omukono nga tampalana ng'agamba nti kya kitiibwa okujja ewange e Nakasozi n'enkuwa $200 ogenda ogulira abaana ba kawunga n'otuuka e Nakasozi oba wano ekyengera mu tawuni Kafumbe nagaa tuwe ku ssente seko n'ava kuwa $200 ngamba nti kya kitiibwa Joseph Awodesi Sonda. Eno ya wano sente wagiyita sente sente kyaki y'abakristaayo ddi lwe baali bampisa Sonda emugongo ddi lwe bampita ne Sonda enabaziza tebannaba na kuzimba kyaki juzi bampita ku Kabondo buli kaseera nsonda mu Masanda nazimba ekkanisa eyo paka lwe yaggwaga tuzimba n'abakristaayo baayo omuzikiti abasalira wali Kafumbe emirundi waliwo lwe mwali mupisa Sonda njagala nkola ebyo ng'omutuuze munnammwe kubanga bye biri mu busobozi bwange naye abooluganda ekisooka tekisoboka nti osobola okutambula okuva constituency eyo weetandikira paka weekoma etandikira ku Nnikaani ekatale neekoona ku Masuuliita ku kyalo kye bayita Ntinda omubaka ogenda ogaba ekisembayo ku kyokugaba omuntu awanika omukono nga tampalana ng'agamba nti kya kitiibwa okujja ewange e Nakasozi n'enkuwa $200 ogenda ogulira abaana ba kawunga n'otuuka e Nakasozi oba wano ekyengera mu tawuni Kafumbe nagaa tuwe ku ssente seko n'ava kuwa $200 ngamba nti kya kitiibwa Joseph Awodesi Sonda. Eno ya wano sente wagiyita sente sente kyaki y'abakristaayo ddi lwe baali bampisa Sonda emugongo ddi lwe bampita ne Sonda enabaziza tebannaba na kuzimba kyaki juzi bampita ku Kabondo buli kaseera nsonda mu Masanda nazimba ekkanisa eyo paka lwe yaggwaga tuzimba n'abakristaayo baayo omuzikiti abasalira wali Kafumbe emirundi waliwo lwe mwali mupisa Sonda
njagala nkole ebyo ng'omutuuze munnammwe kubanga bye biri mu busobozi bwange. Naye abooluganda, ekisooka tekisoboka nti osobola okutambula okuva konstituensi eyo weetandikira paka weekoma. Etandikira ku Nnikaani ekatale n'ekoona ku Masuuliita ku kyalo kye bayita Ntinda. Omubaka ogenda ogaba. Ekisembayo ku ky'okugaba, omuntu awanika omukono nga tampalana ng'agamba nti kya kitiibwa okujja ewange e Nakasozi n'enkuwa $200 ogenda ogulira abaana ba kawunga, n'otuuka e Nakasozi oba wano ekyengera mu ttawuni Kafumbe nagatuwe ku ssente seko n'ava kuwa $200 ngamba nti kya kitiibwa. Joseph awo ne Sisonda eno ya wano sente wagita sente sente kyaki y'Abakristaayo ne lwe baali bampisa ne Sisonda. Emugongo ne lwe bampita ne Sisonda. Enabazizza tebannaba na kuzimba kyaki juzi bampita mu Kabondo buli kaseera nsonda. Mu Masanda nazimba ekkanisa eyo paka lwe yaggwaga tuzimba n'Abakristaayo baayo. Omuzikiti abasalira wali Kafumbe emirundi waliwo lwe mwali mupisa ne Sisonda. Njagala nkole ebyo ng'omutuuze munnammwe kubanga bye biri mu busobozi bwange. Naye abooluganda, ekisooka tekisoboka nti osobola okutambula okuva konstituensi eyo weetandikira paka weekoma. Etandikira ku Nnikaani ekatale n'ekoona ku Masuuliita ku kyalo kye bayita Ntinda. Omubaka ogenda ogaba. Ekisembayo ku ky'okugaba, omuntu awanika omukono nga tampalana ng'agamba nti kya kitiibwa okujja ewange e Nakasozi n'enkuwa $200 ogenda ogulira abaana ba kawunga, n'otuuka e Nakasozi oba wano ekyengera mu ttawuni Kafumbe nagatuwe ku ssente seko n'ava kuwa $200 ngamba nti kya kitiibwa. Joseph awo ne Sisonda eno ya wano sente wagita sente sente kyaki y'Abakristaayo ne lwe baali bampisa ne Sisonda. Emugongo ne lwe bampita ne Sisonda. Enabazizza tebannaba na kuzimba kyaki juzi bampita mu Kabondo buli kaseera nsonda. Mu Masanda nazimba ekkanisa eyo paka lwe yaggwaga tuzimba n'Abakristaayo baayo. Omuzikiti abasalira wali Kafumbe emirundi waliwo lwe mwali mupisa ne Sisonda. Njagala nkole ebyo ng'omutuuze munnammwe kubanga bye biri mu busobozi bwange.